abasubuza bakolera ku kizimbe kya Mutasa Kapfero sakone kupa complex nekatwe mu kibuga Kampala enjawuna ku lwaleero balumazeeko nga basobeddwa oluvannyuma lw'abeebyokwerinda b'enjawulo okusalako ebifo bino mwe batambuliza emirimu gyabwe. Abamukubano balabiddwa nga bakwatiddwa olw'ensonga ezitali zimu era ng'okusinziira kwabo be twogedde nabo bagenze mu maaso ne batutegeezanga bwe batanategeera kintu kibakwasizza wabula ne bategeezanga bwe bali abeetegefu okolegana ne poliisi mu kikwekweto kino ekigenda mu maaso. Byampapula kubuta banampapula ateri mu byaleeta teri mu byaleeta masimu wabula omuntu waba n'ekizibu osobola omugamba essimu eno wajugula wa oba wajijawa bandi abantu abasinga kunnyonnyola n'agamba leka nkubire gundi okakasa nti ye muntu wange polisi erina kunoonyereza kubanga era okusaba ne kunaabaawo polisi emala kunoonyereza n'enoonyereza omulimu gwayo nemala omulimu gwayo gw'okunoonyereza tosobola kulemesa polisi kunoonyereza na kitongole kuba kitongole kya polisi kinene ne revenue nakyo kinene. Abamu kwabo be tusobodde okwogera nabo batutegeezezza nga batali basanyufu n'enteekateeka eno olw'emirimu egy'enjawulo egikootaanye mu kibuga Kampala era nga bano bategeezezza nga bwe bafiiriddwa ensimbi ezitali zimu. Sinafuna wadde ekikumi emaali gye ntudde kyali mu mbeera simanyi oba bakasituma bange banaalabikako leero embeera leero enantambulira bulungi ewange simanyi. Amawulire genkuliddewo ku bantu abamu nga boogera bagamba bali mu kukwata babitukulirya abasimu amawulire genfunyewo genkulira naye ayingira tebamukkiriza kufuluma n'afukata bakola ki ate amawulire genkulira bagamba bali mu kutereeza mbeera yaki yakuba bantu bagakwekalakasa simanyi ki kituufu kiriko tuli mu kutya tulinakubeeramu simanyi kikigenda mu maaso bamuya n'owesa saku. Katongole Godfrey ngono yatwala ekibiina ekigatta abasuubuza abakulira mu akedi ez'enjawulo ekya Kampala Cadres Traders Association kata agenze maaso n'anenya abeebyokwerinda olw'enteekateeka eno olw'ensonga ezitali zimu nga bw'atunnyonnyodde. Oli ajja agambe nti essimu yange yabbiddwa bakebere amasimu amabbe agabbibwa naye ekikolebwa wano olwaleero bali mukwata buli simu bajja ku buli kawunta ya muntu nga bakwata amasimu nga bateeka mu ki so bandize ne bagamba nti simu bweti yabbiddwa ekirala bayitaddewo zitracking tebatracking amasimu agakoze gatya agabbiddwa. Ono atutegeezezza nga bwe yeetegese okukolagana n'abasuubuzi ab'enjawulo abajjiddwako amasimu gaabwe ssaako n'ebintu ebirala era nga bagenda kukola ekisoboka kyonna okulaba ng'ebintu bino era nga bagenda kukola ekisoboka kyonna okulaba ng'ebintu byabwe bibaddizibwa basobole okutambuza emirimu gyabwe obulungi kubanga bazze nga bakutte n'obusungu oboolyawo nga tebagoberedde bulungi maki mateeka naye tugenda kutwala obuvunaanyizibwa okulaba nga buli ssimu na buli laputoopu etwaliddwa ng'ekyamazima sinzibe eddizibwa nannyiniyo era essaawa zino tufolowinga tugenda ku CPS n'abakulu bano tulabenga emaali y'abannaffe ekola ki evaayo. Okusinziira ku bantu ab'enjawulo bategeezezza ng'ekikwekweto kino bwe kikoleddwa okusobola okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka naddala obubadde bweyolekera mu kubba amasimu boodabooda n'ebintu ebirala era nga walabiddewoko ebikutiibya by'amasimu ssaako ne laputoopu ebijjiddwa mu maduuka gano poliisi g'ebadde egenzeemu okufeta ebintu ebitali bimu. Muwanguzi Yusuf, Gugude TV, Akaguddewo. Abasimu mu ggwanga ŋŋenda kukunga abasuubuzi bonna mu ggwanga twekalakasole maali yaffe obakunsibe ŋŋenza ku CPS bansibe.